Abatuuze abalaaja n'olw'embwa Masajja mu ggombolola ya Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti y'e Wakiso tubasanze mu bitundu okuli gangu A, gangu B ne gangu C ku luguudo lw'e Busaabala nga bategeeza ng'embwa ezibuzizzaako obwekyusizo. Kya bulabe nnyo ku baana abakeera, ojja kwesanga nti omuzadde embwa erumya omwana we tamanyi kubanga ye asobola okuweereza omwana ku ssomero. Embwa nnyingi nnyo era naffe byatusobedde kuba buli bw'oyita buli bw'otuuka mbwa. Ate kati wano nze mbeera wano tulinawo kiriniki yaffe baleesewo keesi nga omwana embwa yamulumye. Bagamba nti n'obumenyi bw'amateeka bususse mu kitundu ekyo. Bakulembeddwa abakulembeze okubadde Charles Lwango era Okubiri e Busaabala ne James Sendi amyuka ssentebe wa gangu B ekibiri nga balumiriza abantu okulunda embwa ate nga tebazisobola nga tezifuuse za bulabe. Tuswazaamu embwa za bulabe eri abantu. Abatuuze si baana bokka naye tezimanyiddwako bannannyinizo ate eky'omukisa omubi embwa ezisinga singa akati awo tulindibeeralikivu ng'abatuuze balagajjalira ebisolo byabwe b'embwa ezo n'atuuka embwa kwewaggula n'atuuka embwa ogigobaganya abamu embwa tebazirabirira tebaziwa byakulya embwa jjukira wenoonya ekyokulya embwa gyegwira mu mbwa endala emisege embwa neeyayuuka. Abantu babanyaga abakyala bava okukola babajjako masimu kati ku ssaawa eno batuusiza okuttira ddala abantu kati bafuusidde ddala abantu abazibu. Abaserera bakwatibwawo ku nsonga eno okutandika okutta embwa zino ezitadde ebyalo ku bunkenke. Bw'olaba omwana wo ng'aleese akabwa gwe kyakulwanyisa ekisooka tomukkiriza mwana kuleeta kabwa bw'oli. Olunaku olw'enkya kanyomero kaffe akamanya akabugako ku mawulire agabuutikidde ku ssaawa emu tugenda kutwala Masajja okwongera okuttaanya ku nsonga ezo. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku LWA TV.